tugenda kumalako omwaka 2022 tuyingire 2020 tujja kubasaba okwongera okugoberera ebiragiro okujaguza n'okwaniriza omwaka bye tubadde tukola tebigenda kubeerawo tubasaba mubeere awaka ne famirizi zammwe fireworks ebyebiriroliro bibadde bikubwa tebijja kusoboka kubeera nga bikubwa kubanga bitera okuleeta abantu bangi ne bakuŋŋaana ne weesanga ate bikubwa past midnight already tulina curfew egenda mask ababadde bagenda mu disko ababadde babeera mu overnight tebijja kusoboka tujja kusoma oba kusaba obudde bwa curfew nga tebunatuuka tudde ewaka ne famiriz zaffe tusobole okuba nti twaniriza omwaka mu mbeera eyo kuno kusanyuka kudduka kudda eno kudda eri mu trading centers tebijja kubanga bikkirizibwa kubanga embeera gye tulimu ya covid covid yeeyongedde tulaba ne electoral commission yavuddeyo districts ezimu neeragira obutaddamu kubibwayo campaigns zino ez'enkuŋŋaana